Mukaweefube wa gavumenti okujja abantu baayo mu bwavu, gavumenti ezzeereetawo enteekateeka ez'enjawulo okujja abantu mu bwavu basobole okwekulaakulanya. Mu mbeera eno, abakulembeze mu disitulikiti y'e Mpigi mu ssaza ly'e Mawogola nga bakulembeddwamu avunaanyizibwa ku bibiina by'obwegassi Ronald Kazibwe batongozza okugaba ensimbi z'emiruka ezimanyiddwa nga Parish Development Model ez'okulaakulanya abantu. Ku mukolo guno ogw'okutongoza ensimbi zino, RDC w'e Mpigi Ssempala Kigozi asabye abaganyuddwa mu nteekateeka eno okukozesa ensimbi zino obulungi basobole okuva mu bwavu. Tetumulabangayo dduuka lyaliri kuzimba omuntu yatandika n'akaduuka ng'ateekawo obudaala wabweru naye nga kakati yapangisa omuzigo teririiyo Wano wasabidde abantu abafunye ensimbi zino okuzikozesa ebyo byokka ebisobola okubakulaakulanya. Ennyingi oluusi zibonyaabonya. Mwemwegezeeko zino seeta aba mwazifunako tezisingawo. Naye we wazifuna wakola ki? Naye luli temwali batendeke. Naye abasajja bakamasha ofiisa babatendese mumanye nti osobola okukozesa akasente akatono. Ye akulira abakozi ba gavumenti mu Mpigi Moses Kanyarutoche ategeezezza abantu nti ensimbi zino zaakuzzaayo era bazikozese bulungi. Omulimu gwange kulaba nti there is no accident of PDM money. Omanyi abantu bafuna accident ne sente nazo zifuna ki? Saagala kuwulira nti zaafunye accident. Kubanga education ze sente ziri ku district manya ziwaka zibwe ziri ki eyo bagita accident of money. Abakulira enkola y'ensimbi z'emiruka mu Mpigi nga bakulembeddwa mu Patrick Serwadda batubulidde emitendera abantu gye bayitamu okufuna ensimbi zino. Buli omu alina obuvunaanyizibwa mu nteekateeka eno eya Parish Development Model. Abakulembeze baffe balina obuvunaanyizibwa na tebategemeko kitabu tulina obuvunaanyizibwa. Abantu ab'enjawulo abafunye ensimbi zino bagamba nti ensimbi ze bafunye zaakubayambako okugoba obwavu. Nayingira mu pulogulaamu eno nga mpulira nti ejja mu bwavu kati nganze nnina abaana bange b'empeerera ejja kunnyamba nnyo ndi mukyala mulimi wa kasooli kuba mu nnimi emyaka mingi era yannyambye okuwerera abaana bange. Tugenda kukola na maanyi tujje mu bwavu kulaakulane. Mbadde ninamu okusomesebwa mu byenfuna n'ebyokulima ne kati ennimiro yange kasooli egenda kutambula bulungi. Sandra Nabaggala ne Irene Mirembe, BBS Terefayina gy'otobadde.